Ate oluvannyuma lw'ekirwadde kya Ebola okutulumba kakati abavubuka mu bitundu by'e Kawempe bekozeemu omulimu okulwanyisa endwadde eziva ku bukyafu ne bakola ebikwekweto ku bantu abatalina kaabuyonjo mu kitundu kino era omusasi waffe atambudde nabo. Abakulembeze mu division y'e Kawempe nga bakulembeddwa mu Meeya Emmanuel Sserunjogi akakiiko ebyobulamu ku KCC ne bakansala batalaze zooni ez'enjawulo naddala ezo ezirimu abantu abangi nga balondoola omutindo gw'obuyonjo n'ekigendererwa eky'okutangira Ebola n'endwadde ziva ku bukyafu. Emyalo egirambuddwa kuliko Kizanyiro, Butakabukirwa, Twamulabirawo, Mulago Hill n'emirala ng'eno basanze egimu gy'abooga. Amazzi bwe gaba ffe tuli wansi nnyo wasemba omwala munene gugo wansi kati bwe babivudde waggulu enkuba nga nnyingi netuuka ne stopping ebintu ebyo sifa abayiwaabo biveeyo waggulu. Kasasiro ne tumusama mu kutya ne tumutwala naye tebatuleetera motoka tetulina we tuteeka kasasiro olongosa n'oteekawo ne bivunda olusi n'oyanika ne bikala n'obyokya. Abatuuze bano balajjanda abakulembeze baabwe nga basanga okusoomoozebwa olw'embeera y'ebyobulamu okubeewanisa emitima olw'emyalo okubooga amazzi amakyafu ne gakulukutira mu mayumba gaabwe kw'ossa ne kasasiro amansibwa obumansibwa. Abantu bayiwawo kasasiro tebamufaako emyala egigendamu ssente nnyingi mu mwezi gumu negiba nga gikoze eki nga gizibye. Singa omulala gubadde muzimbe guba gukenda kuba bikulukuta ne bigenda naye tebazimba emyala bebuzibu. Bano era basabye gavumenti okubakondezaamu ku nsonga y'abatembeeyi abakolera ku makubo okuba embeera ebayinze nga tebakyalina kibaza mu nsawo bukyanga bagubwa ku nguudo. Batunoonyeza oba kalayisensi katono naye tusigale nga tukola ate n'ekirala abaleeya basuuse saawa zisuuse basuula saa 6 nga batuwenda mwagala tulagewa. Sserunjogi era ategeeza nga bwe bagenda okusazaamu kontrakiti za kampuni ezizimba Gadibenga lye n'akubiriza abantu okukomya omuze ogw'okuzimba okumpi n'emyala kuba kyabulabe. Bwe ziri tukole ripooti gye tugenda okwanjula mu kanso ate egende tulabe kampuni ki etakoze bulungi. Amawulire amabi eri kampuni ezikola Gadibenga lye nze nja kwanja ekiteeso mu kanso tuzi blacklisting. Oluvannyuma balambudde enguudo ezizimbiddwa bwe bati ne basima gavumenti olw'okusaamu ensimbi. Abakulu bonna abakwatibwa ku nsonga eno okuva ku bateese okuva ku olukiiko lw'e Kawempe abakulembeze bonna n'olukiiko olwa waggulu gavumenti ya wakati abakkiriza ssente okujja okukola enguudo zino ffe Kanyanya tufunye enguudo 3. Obutuke musentro ngona nga gajanga ne bakasoma nga tukyakola n'ennyumba olaba kalina nga kumpi bwe gaba gayita nguhulira yonna eduguma bwetu kati kimukoze kyamaanyi nnyo. Josephine Lunkse ne Doreen Namubiru yakusakidde eggulu ino. Ebyemizannyo mugabo Bukedde. Bwetugendako mu nsiko ebyemizannyo liigi ya premiership ya Bungereza eddamu olunaku lwa nkya n'emipiira 8 nga Arsenal the Gunners bakyalidde Wolverhampton ate Manchester City ekyazizza Brentford.